Abantu bano okwesala akajegere kidiridde munnaabwe Baluku Sam gwe bagamba nti munnakibiina ki NUP Lukulwe okummibwa kaadi y'ekibiina kino okubakwatira bendera ku kifo ky'omubaka wa Parliament kyokka kaadi ne bagiwa Kahindo Amina gwe bagamba nti tamanyiddwa na mu kitundu. Bano betusanze mu ofiisi zaabwe Nyakasanga mu ggombolola y'e Nyamwambe Kasese era babadde bawerera ddala 10 babagalidde ebipande okulaga obutali bumativu bwabwe n'engeri ensonga eno gyekwatiddwamu nga bwe bawera n'okuva mu kibiina singa munnaabwe taweebwa kaadi. Baituba amabango ibo bakatagaho waabo besya kaadi siese pipopakoraki tukasehaninhabasamu naruba maba mana yasamu obwasya kaadi natusatuwute tukasehendinga tukabicaku. Okusinziira ku bawagizi bano munnaabwe Baluku ye yaleetera n'ekibiina kino okumanyibwa mu kitundu kyabwe era nabo ne beegatta ku kibiina kino ku lulwe nga n'olwekyo obwagazi bw'alina eri ekibiina kino waakiri bwandimuweeseza kaadi. Ono ye mulenzi eyasooka tulaga mu Kasese ndi People Power Jerry n'awayo obulamu bwe n'atandika okwambala kofira eza People Power fabamu nga tutya naye bwe twalaba Samu nga alina omutima ogwa Uganda ogw'obukulembeeza okukyuka ne tugamba nti naffe katugende naani ne Samu. Julius Matovu nga naye munnakibiina agambye nti akakiiko k'ebyokulonda tekafuddeyo ku kikula ky'abantu kubanga abantu abasinga obungi abeesimbyewo mu kitundu kyabwe bakazi nga n'olwekyo Baluku alina obusobozi obusinga abo bonna abaleeteddwa ebibiina ebirala mu kalulu ka bonna. Amina tetumumanyi tetumanyi gy'ava tetunabakkiriza kubanga abakazi tulina abakazi bangi tebadde ngamba nti we Baluku Sam y'abatukulembera ng'omusajja. Basisa Brian ssentebe wa NUP mu disitulikiti y'e Kasese asabye akakiiko k'ebyokulonda aka NUP okuzza obuyinza mu mikono gy'abantu bwe gutuuka kulonda abantu abalina obusobozi okubakiikirira kubanga kati kirabika nga bannakyemalira mu nsonga eno. Wabula ye Amina Nono Kahindo eyaweereddwa kaadi okukwatira ekibiina kino bendera agambye nti kya bulijjo abantu okwemulugunya nga waliwo awangudde era n'ategeeza nti akavuyo akagenda maaso si ka kumujja ku mulamwa wabula bamwegatteko basobole okutwala ekitundu kyabwe maaso. It has been happening everywhere. It's not a surprise that it is happening in Kasese also. It's just a small clique of people. I just don't think it's going to affect my performance. Stella Nandaula, ne Wilson Kule, BBS Telefina, Jotoba Demudidorio.